Tukwebaza gwakyagenda maaso n'okubeera nga weekuumidde ku mukutu gwaffe ogwa Gwokya News Update era nga tugakuleetedde bungi, tukuleetedde okwogera kwa Bobi Wine yayogedde biki, byabadde biki bingi bye yayogedde, ate wamu n'okubeera nga alina ebiragiro bye yayisizza. Tukuleetedde aga Pastor Sserwadda kye kyamutuuseeko, birthday ye nno layipi Alayidde okufa n'omuntu, katubeere nno ng'ate tukutandisa ewa Bobi Wine. Biki bye yayogedde, jjukira nti yalangidde gavumenti mu katambi kaffe kano akasooka era byogenda okuba nga owuliriza. Emisango mubateeke mu kkooti ng'amateeka bwe galagira. Bwe baba bafu mutuwe emirambo gyaffe tugiziike mu kitiibwa. Basajjamu abatalina buwangwa, abatawa kitiibwa bantu. Mutuwe abantu baffe, oba balamu oba bafu. Omuntu omulala gwe bawamba, bamuyita Kibalama John Bosco, ono yali neiba wange. Ni magire. Habira ukchalue chiba iteseta. Yaluwa miaka satu munana. Bamu wamba inakuzo mwezi nga satu. Mwezi kwa Juni. Umaka kwa kumi. Kwa kumi bili. Mkumi na muenda. Oyavu dao. Ilaya genze maso. Na habira nga yongira kubimu kubikolobero. Vigenzo kubira nga vitu usibwa. Kwa babantu. Hababande bagenda. Nga bawambiwa. Atela. Katubere nga tubi kutusa ako. Kwa bade na ilo binomu kubaganda bafi. Gubala wange mbuzi. Mulabye bannaffe bakulamu enjala. Mulabye abaana bakulamu amaaso, batema kengalo n'ebikolobero bifaanana bwe bityo. Omubanda wa Kabaka yagenze maaso era n'abanga awaana musajja we nkwatangabo amanyiddwa nga zaake, n'amuwaana era n'amwebaza okubeera nga yayimiridde era n'akyankalanya olukiiko lwa Paalamenti lwe yabadde nga alaga obutali bumativu kwabo abawambibwa era katubeere nga tubikutuusaako. Afe Honorable Francis Zaake. Francis Zaake yona yona joli, nkwebaza, tukwebaza, Uganda nkwebaza. Webale koze sa floor ya Parliament, kogera mazima. Parliament ye bade egende tama abantu. Mwalondebwa kogerera abantu, mwalondera kusitula dobozi lya abantu. Abantu bamwa baba wa ababa londa, baba wamba, baba temula, baba kola kebi kolobero ebyenjawulo. Ye mwewe bainange dobozi. Musobola okwogerera abantu bammwe. So tukwebaza Honorable Zaake ne babaka banno aba Parliament. Era teyakomye nawo era yagenda maaso n'abina ng'ayisa amateeka amakakali eri abakulembeze b'ekibiina okuviira ddala ku mitendera gya wansi paka ku babaka ba Paalamenti okubeera nga bayimirira n'abantu era nabawo ebiragiro, katubeere nga tubibatuusaako. Mwenna abakulembeze ba NUP omulamwa omukulu gwe mulina okubeerako gwe gw'obulamu bw'abantu bammwe. Bring back our people. Bring back our people. Bring back our people. Tetugasa, tetugasibwa. Kubala banga muteesa ku sende meka zinakuwebwa baroko. Sende meka zemuino kuwa Museveni ne classified budget. Je tutamanya chekola. Sende meka zemuino kweyongeza. Wakati mukuteesa bibenna twagala mukulembeze ky'abantu bammwe. Wana Uganda bagenze batukendeza. Tetuchakaye ni langudo nungi, tetuchakaye ni la services nungi. Ne wababuwa ini nga tufudeo katuwele nga tukutuwale wa mwana mwale ipi. Njukirono ya vantene basi de lako masali kwa wage ya Alayidde okubeera nga agenda kufafaga na Nomuntu. Anafayo na abeera nga ayongere pichichinike kumama we. Era tumuina mudobozi ya fao na era tukusabo bere nga omuuliriza. Nze nalayira nti nja kufa n'omuntu alivuma mama wange kyonna kirayira mukimanyi ekiri nzita. If you want peace with me, you don't talk about my mother. If you want peace with me, you do not talk about my mother. Kubanga tomanyi janzije. Tomanyi janzije. My mother is my everything. Everything. Kalo yono ya mchala vinde wa omo kwa teranga za munae inside inga na ye yono nga tufudeo katubele nga tukutuale kwa Pastor Sserwadda wafudeo na tegeza nga uyafirwa bintu vya buwana na buwana na kumulilo ongo wafayo na kubele nga kukwata akatale kemba o walimu ndeva. Pastor Sserwadda abadde akaba amaziga agamanyi agambye nti yafirwa obukadde n'obukadde era n'abeera nga ayogerera ebikikinage eri ab'ebyokwerinda okubeera nga tebasobola kudduukirira na kuzikiza muliro ogwo. Kale nno tubaagaliza birungi byereere ate era n'olunaku olulungi. Bye bye, tusisinkane ate olundi.